na yete nga tulo uzanti lukwago amaze mu Kampala emyaka egisukka mu 13 ye yali badde asooka okugenda buba bubanga ng'omuntu wali mwensa oba omukulembeze owensa olw'ensonga nti wetulaba nti kasasiro ono ayitiridde mu kibuga ekivundu ekitambula mu kibuga emyala n'okubeera nti bannakampala buli kaseera babeera mu ndwadde ezeekuusa ku bukyafu wakati bwetunuulira embeera kati ng'eri waneeno mu kasanvu olabira ddala nga abantu bano beetaaga buyambi so nga ate abakulembeze baffe nga balukwago n'abalala ebiseera ebisinga bamala okulondebwa babeera eno nga banoonya akalulu bamala okukafuna ne badda ku social media ne bafuuka ba bulooga olwaleero lukwago osobola musanga ku Facebook oba WhatsApp ndowooza ne ku TV wabanga agezezzaako nnyo so twagala okulaba nti obukulembeze bw'ekibuga tufuna abantu mu kibuga abasobola okubeera ku ground practically nga babeera eno mu bantu ne bakolera abantu ebibalondesa kubanga twesanze nti ebiseera ebiseera kati mu Kampala tulonda ba bloggers oli anoonya wano akalulu amala okukafuna nadda ku TV ne ku Facebook n'okwekubya ebifaananyi n'embeera efaanana bwetyo kati olwo bannakampala ne babeera eno nga bafa endwadde ezeekuusa ku bukyafu kubanga kati bw'ogenda n'otunulamu ekiteezi bakugambye nti enteekateeka zibaddengawo naye ng'abakulu fayiro bazikoze eki bazituulidde naye nga bali mu woofiisi balwana n'ono balwana n'oli balwana n'oli so weekanga nti Kampala ng'ekibuga fe kirowoozo ekyo akijja ku ki kubanga otunula ebisasiro nga bino biri mu makindye simanyi nti ayinza n'okuba abimanyi nti wano weebiri naye ndishu ayinza n'okuba tamanyi nti ki tekasasiro ono waali waneene tusinga mulaba eyo ku TV oluusi tumulaba eyo Kampala wawe eyo wa Arua Park mu kikuubo ali mu kulya butogo n'abavubuka ali mu bbasa babwa road mayor naye ng'ate wano emakindye ffe nga bannamakindye twesanze nti tuli mbuzi bw'amaanyi kasasiro muyitirivu nnyo era anaatera n'okubikka bantu obulwadde bungi enguudo mbi oyita ku luguudo lwe Salama Road lufu kale ekibuga Kampala kiri mu mikono gy'abantu abatalina busobozi era tusaba abakulembeze abo ab'enjawulo nga bakulembeddwa mu road mayor waabwe ne bammeeya bano abamu kati nga bamulya nyama n'abalala tulowooza baali badde balizayininga okulaba nti ekibuga Kampala tufuna abakulembeze abalina obusobozi okutuweereza nga bannakampala olw'ensonga nti nammwe kenyini musobola okwerabirako w'otunza kamera sayidi eri obukyafu bwonna bukoze eki bujjudde endwadde empitirivu emyala miyitirivu bino bako kyoyogera nze ndowooza naye yali badde alizayininga olwaleero okulaba nti agenda n'ekitiibwa kyabadde nakyo kubanga akoze byakoze naye n'ebimulemye bingi era ffe nga bannakampala tulaba nti ekiseera kye kikoze eki kituuse agende kuba kati eno yonna kasasiro ono nga w'omulaba waneeno guno guli omuluka gutya guli omuluka gumu wano tuli mu kisugu naye kasasiro ono emyaka gyakamala wano miyitirivu bajja bongerako ab'ekitundu abakulembeze bajja ne balo ne beerwanako olwo mmeeya mulya nyama n'aleetayo kokubuga motoka n'asenaasenako n'amala n'abikola ki n'abivaako katulaba nti kasasiro atuuse ku leva agenda kuziika abantu waneeno ate tudde mu storezishoni teketeke okulonda okuki okulala kubanga obusobozi nsuubira gavumenti ebulina obutegeka okulonda okulala lukwago ne walizayini nga leero ekibuga tesobola kubeerawo nga tekirina road mayor mupya lukwago maasi resign tuwo omukyala nyabo gidda wano maasi amanya go tunula wano tuna mukamera amanya nze mulewaire Agnes era nga ndi mutuuze w'ekisugu ensonga ya kasasiro eno eruddewo it is overdue abantu balwala obwana obuto bwebufa eno mu kasanvu babusuulaawo abakulembeze betwalonda bajja wano just kwekubisizaawo bifaananyi tebakolera bantu wabula abantu bebeekolamu omulimu ne bakola ki kasasiro ono ne bamutwala essaawa eno twebuuza abakulembeze bekikwatako baliwa bulijjo kati ekyagobesezza Dorothy Kisaka kubanga olw'okuba kasasiro w'ekiteezi bwe yayiika ate bwe bagenda okuyiiya ettaka ssente baazirya buli ze baabawa nkitegeera kati essaawa eno ffe tuzze kulwanirira muntu wa wansi abantu beeno bali bubi ne we mutambuza kamera mulaba envunyu zonna ziri awo abaana bazanyira wano tegere mulukwaga resigninge n'abakulembeze bebatwala Kampala bebatwala ekibuga kyekyo kye twetaaga tufune abakulembeze abasobola okulumirirwa omuntu wa wansi so okwerumirirwa nga bo
abakulembeze baffe balumirirwa mbuto zaabwe na famire zaabwe. Bana yetukoye, tukoye abakulembeze b'obutaala, abakulembeze b'ebifaananyi, abatwala accountability pictures. Essaawa eno twagala buyambi, twagala abakulembeze abagenda obeererawo abantu, twagala road mayor omutuufu agenda okufa ku nsonga z'abantu. Okay, ndi wano mu kasanvu mbadde nsaba lukwago sebo twakulonda tebali kyotukoledde tube tukusaba yesaawa kwatamu tutukoleki otuviire tulonde abasobola okutufiirira obulamu bwaffe nga basobola kutegeera kugula tukusaba tukusaba kwatamu tutukoleki otuviire abangi basoma baagala bukulembeze kiki kyotukoledde gwe kasasira tususeeko bye byange nyabo jangu wano that's it one kati nyawo zitwagala lwaki mwe mugamba lukwaga tenga mwina meya wa mwatwala mu kitundu meya wa fatwala mu kitundu atwala changa tya tufanana wetu tinga tulino bichafo singo obunji webuti tunulira kampuni wefanana obo tunulira kampuni enyirira naye ate lwaki feno tuberanga tudugala wetu ti abagamba ntina abacholi badugalanga mabega wa tv naye ate tetwadugala wetu njagala tuberanga tuterera mu lukwago njagala tereze mutwagala obuyonjo kukyalo era twagala n'obuyonjo era tubeere abayonjo era tusaba otuviire mu bulungi oba yagala nsobola okufukamira naye nga sijja kufukamira kasasira nkoseza bubi nnyokola erabaya agenda kukosa ennyumba yange mwensula agenda kugwira ennyumba yange naye atiye obuzibu nabeera nga tanfaako afaaki Basi yogera tudde ku chairman amanya amanya akasule jumbe shamurani nga ndi mutuze machi ye division okusokera ddala nga lukwago tetunda munenya kiryawo tusoke tunenye meya tutwala wano ekitundu kino mulya nyama mulya nyama sawa zino ne bakugamba nti ono kasatiro azisa abantu ojja kumulaba nga yasoko kukime biki ebifaanani era twagala arizayininge nga tannagenda eri kunoonya bululu nti anoonya bwa road mayor asooka arizayininge buno obuyinza bwe twamuwa bwamukoze eki bwamulemye mulya nyama wamala okurizayininga ne road mayor Erias Lukwago arizayininge atubuulire kyatubanja ffe bannakampala kiki twakooye lamentation buli ssaawa kukaaba bukaawi twalina bammeeya abasebaana Kizito nabo nga b'opozisioni nabo nga bakolera abantu opozisioni tekitegeeza kukaaba bukaabi kitegeeza kukolera muntu wa wansi nammwe kasasiro mumulaba ono amazeewo ebisiibo sijja kugamba myaka ebiri bisiibo era webaana amalola bamawulire gano bagenda leeta akatipa kamu kajje kabenga abajjawo bakwate kasasiro kyankosezza ssebo ndi musajja muzadde abaana bajja ne bazanyira muno muki mu kasasiro tosobola ne balwala ate kasasiro ono agenda kuvaamu kolera eri ekitundu wulira ekivundu kyonna ekiri wano omulala kyeyamukulayiza wa kasambu wano wetuli kasasiro atukosesa nnyo kubanga wano wemulaba nti kiri wano naye kiri mu batuuze kirala kubanga amazzi agava muno gakulukutira mu bantu ate gawunya envunyu mweziri ate takomye wano nawali ne kumayumba alemedeyo kubanga wano bali baleetawo kasasiro naye batuuka ne babagaana kubanga bwe bamuleeta ajjula wano n'abaswaza kubanga emmotoka bo tibakola kiri bazireeta ale bwe twekubira enduulu bajja ne batwalako emmotoka nga meka ne babivaako ate ne bagamba batuuze tibaddamu kuleeta wano kasasiro ne bagalawo ne bagamba kasasiro bajja kuleetanga kugw'omukaaga nga baleese emmotoka kati mmotoka bagireeta emirundi nga meka ne babivaako kiki kyeweetaaga kyeneetaaga okulaba nti emmotoka zize ne bajjawo kasasiro kubanga ffe nga bakulembeze bakasambu twalwana nnyo netusaba ekifu kino abantu bateekemu kasasiro kubanga kasasiro yali ajulanga mu mayumba g'abantu ng'ajula mu leerwe nga tolinawooyita naye leerwe ne batubeera n'ekisa ne batuwa ekifu kino tukunganyizemu kasasiro naye kasasiro bamukunganye wano state council ekole ki emutwale naye kaakati meya mulya nyama twakoma kumulaba ng'asaba akalulu yali ayimiridde awo ng'asaba akalulu taddanga wano basindika tamanyi oba batuukana wano so twetaaga
betaga meya no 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 sabuga ogaro di meya abiveko kubanga makyo kitu kunyo mulemye tasobola Kampala. Okay, boss, nze chenjagala kugwe banyidwa mbitibwa Lubega Sunday Sunday defense mawuguru. So nze kasasiro no waliwo ebitundu ebiliranyewo ebiwano kasasiro ebadde ebiganyirwa mu kitundu kino. Naye bwe tuleeta ensonga ya kitezinga gye tulina okuleeta okwekwasa saawa zino tuba tulimba. Kuba ekituufu kasasiro alina gy'ayiibwa gy'asobola okuyiibwa. Kasasiro basobola omuyiwa ennamanve, kasasiro basobola omuyiwa entebe gye baapangisa saawa zino kasasiro asobola okugendayo. Naye ddala mazima tunuulira obukyafu obuli mbaazi. Isa wano kamera, tunuulira obukyafu. Dala mazima bobo omuntu osobozula okufuga ebisanja ebisukka mu bisatu oba mu bina. Dala mazima nga okyasobola okukuumira kasasiro ono oba obukyafu buno mu bantu. Dala mazima gwe ne sitaani aba akwegaana. Oba tokyayina mulamwa mu bantu. Oba tokyayina mulamwa. Okuva waggulu paka ku bwa meeya. Bwe baba bonna bonna tebasobola badizayininge. Otegeera? Okutandika eddala kuba pulezidenti kuba bino bobaogera mu kibuga ddala mu ggwanga bwe bagenda bagende obukulembeze babuze mu bantu bwe batababusobola okitegedde kuba kati nga tuli ku bano simanya bakisaka baani waliwo abatowazi oda bo abatowazi oda bali obasirise bafugidde emyaka ana egigenda mwana bafugidde emyaka yoyo meya afugidde emyaka kumpi kati gigenda mu abiri cokera akyayagala mulya nyama nze namukwata nako emutambuza mu myala okitegeera naye ddala ab'ekintu singa mwana we yabadde abeera wano bano abantu ne sitaani abeegaana bano talina.